Musajayim banti man made money, but money made man mad. Esaweno chetulava, esente zino, zitabula nya abantu, erange esaweno wetuogerida. Esaweno wetuogerida, MC Cuts, ne Edrisa Musuza, aka Ed Kenzo, the big talent CEO, bawa minister mubwati, esaweno, simanyina kumanya, ninga bali mkubanga biyo gerida ebisongofu. Mbaniriza mwena mwena abali naffe ku NCKTV mwebale kubanga muli naffe mwebale kutambula naffe jigenda jitya jitambula jitya katusuubire nti ekimu kitambula bulungi era nga nammwe gye muli bulungi mujebale emirimu gy'enjawulo gyonna gyonna gye mutuusaako engalo wetulinnya obuterevu okubanga tukutuusaako amawulire g'enjawulo era nga nkugamba kimu nti gwe tulakkalira nywera amawulire mbenga ngakuwa. Mundange esente za Federation, Uganda National Musicians Federation. Nga president wa Federation, ye mukuru Edrisa Musuza, aka Ed Kenzo. Mbu, baino omudidi gw'ensimbi. Omudidi guno gulina okubanga guketalinga ebizibu by'abalwadde. Ebizibu by'abayimbi bonna mu ggwanga Uganda naddala abo abali mu Federation. MC Cuts si musanyufu. Agamba nti mbu Edrisa Musuza mbu yamudinayinga chance efuna access ye ssente zino. Yamudinayinga access ye ssente zino. Ye Cuts kyagamba mbu I invest in the sente nyingi mu music industry. Mbataddemu omudidi gw'ensimbi mu music industry. Era kyagamba nti asaanira okuba nga alina kyafunamu eky'amaanyi. Naye mbu Edrisa Musuza mba mutoosinga left right. Kyagamba nti si musanyufu. Edi gyavuddeko yavaayo nabanga yanukula omukulu MC Cuts. Namugamba nti omuntu gwe tumanyi ali mu Federation ye mukyala Fia Mutoni. Namugamba nti Fia saweno yetwogerera mulwadde. Nti naye bills zonna zonna fa bali mu kubanga tukola ki tusasula. Nti era tuludde nga tuketalinga bills zani za mwana muwala Fia. Nti kati gwe MC Cuts kiki ky'osaba. Nti bills za Fia tuzisasula direct eri Fia. Kino MC Cuts kyamusanyusa. Era n'awanda muliro buli lunaku buli olukya. Yatuse n'okugamba nti bw'oba kyekyo bakwate mbu basule Fia bamuddize. Mbu ye talemererwangako kubanga aketalinga bills za Fia. Agambye nti Fia amaze almost emyaka nga 3 kuina. Nti nga arwana n'ekizibu kya drugs. Nti era ebbanga eryo lyonna abadde amutwala mu rehab era n'akomawo n'abanga akiriyalinze bills zonna. So nti ebyo byokwekwasa nti bills simanyi bills za Fia be baziketalinga ye agambye nti tanalemererwako okubanga asasulira Fia bills zonna. Ekituufu kyekiriwa. Naye obubaka mboze, ekituufu kati ayagala ki? Ayagala buyambe Fia oba ayagala ssente zino ye nga kennyini azeekwatire mu nsawa zeebalire abe nga ye kennyini yazitoolako kyendaba nga kyayagala. Kubanga Federation we bevuddeyo negamba nti bo basasula bills za Fia zonna ate tebatandise kati babadde nga bazimusasula. Nati ye navayo n'agamba nti nze ekyo si kyekyo kye njagala. Bw'oba musasulira Fia mumundekere nze neekolere buli kimu kubanga emyaka giri gyonna nga Federation tanabaawo nali mbikola. Kati ekituufu kyekiriwa. Cuts ayagala ki? Cuts amanya g'amatuufu ye Edwin Katamba. Ninga ja Cuts lyerinnya erikola ssente ku stage era ng'abasinga obungi tumumanyidde ku linnya eryo lya MC Cuts. Akoze nnyo era nga byakola byeyogerera. Weewaawo nga womanyi w'obeera mu kintu
abamu bakukaaba, abamu ne bakusinza, abamu ne bakutendereza. Wanajja kuva ayagambe nti gundi oyo kye yankola nze simwagalira ddala. Omulala ajja kuva ayagambe nti bannange nze gundi oyo sina kibi kye nsobola okuba ng'amwogerako byankoledde Mukama y'amanyi. So bagamba nti okubeera administrator oba okubeera nga gwe akulira ekintu mbu olina okuexpectinga ebintu ebyo. Waliwo abagenda okutendereza, waliwo abagenda okuba ng'ate bakwogerako bibi byereere. Ate bagamba nti okubeera omukulembeze omulungi, okubeera omukulembeze omulungi mbebyo birina okubaawo. Mbu olaba ng'omukulembeze ng'alina waali nga buli omu amuwaana, mbumanye mbu waliwo ekizibu samwoya. Mbu olaba ng'omukulembeze yenna ng'ali mukulembeze w'ekintu nga buli omu amuwaana, mbumanye ngu there is a problem somewhere. Bw'omukulembeze olina waliwo w'otuuka ng'olina okusalawo ate okukola decision enkambwe ennyo. Yes, oluusi mbu ziba zaffectinga abantu abamu, naye ate okukuumira ekintu ekyo ku mulembe kye muba mulimu nti olina okukolako tough decisions. Kyeva olaba nti abamu baba bakwagala, ojja kusanga abamu nga bakukaaba. Gundi oyo yantama, ye bamuggyawo ddi? Bannange oyo manager, bannange mu ebiri era mu organizations ennyingi ebyo tubisangamu. Osanga abamu nze oyo manager bannange, simulinaako obuzibu, naye ng'abamu bakasinga. Omusajja oyo yantama, omusajja oyo yatumazeeko emirembe, ye aligenda ddi? So essaawa eno kyekyo kyeva olaba nga Eddie Kenzo ne MC Katz bali mu kubanga beeweereza ebigambo. Katz agamba si musanyufu era jjuuzi yavaayo, baidawo tanalekeraawo okwogera, ye ayogera buli kaseera agamba sente zino ayagala zeekwatireko mu ngalo. Naye agamba nti Edris amulemesezza, nti Eddie Kenzo omusajja mubi gw'olaba oyo, nti andemesezza okubanga nkwata ku sente ezo ate nga nze nga MC Katz nti ntaddemu sente nnyingi mu music industry. In fact yagambye nti kutandikira ku fiye omuyimbi like Victor Luzi, yabadde amenya abayimbi abawerako nti maanyi ge gataddemu okulabika nti abayimbi abo batuuka ku ssa eryo lye baliko. Amazima gali nti MC Katz ayagala nnyo fiye. Era nze mu butuufu sisuubira nti waliwo omuntu MC Katz gwe yali ayagaddeko ennyo bw'ati nga fiye mutoni. Amazima gali nti amwagala, ayagala omuwala oyo nnyo nnyo nnyo, mukyala we amwagala nnyo, naye ayina ebizibu. Ndowooza ebizibu ebyatuukawo ebyo byamuaffectinga nnyo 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 nnyo, naddala omukulu MC Katz we yavaayo n'alangirira nti ebyalangirira mu bitegeera nti ayina akawuka akaleeta ekirwadde kya mukenenya. Fia agamba nti ekintu ekyamuaffectinga nnyo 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 kubanga yagamba yali takyetegekedde okuba ng'akiwulira ng'ona kidikira alinze publicly, nti yali tanakyeteekateeka. In fact yakabira ne ku TV n'agamba nti yandibadde asooka akonsidalingako famire ye, abaana nange. Tenali nsuubira nti oboolyawo asooka kuntuuza n'angamba nti munnange ngenda kukola kino nditwetegekera, nti naye kyatugwako bugwi abruptly. Tokusanga nga wonna wonna amawulire ga kintu kyekimu ekyo MC Katz alangiridde, MC Katz kyamukola bubi bambi ne kimutwala mu depression, era bwatyo yakominkereza era nga bamututte mu rehab fiye. Naye essaawa eno we twogerera okuva olwo tabanga kyekimu. Amabagekaawo fiye abadde nga yagejja nga munene, mu butuufu fiye abadde munene era ng'omulaba yagejja, abantu ne batuuka n'okugamba nti oba ali lubuto. Abantu batuuka n'okugamba nti oba ali lubuto, yagejjera ddala. Kumbe mukazi wattu ng'alina ebimmenya fe byettaamanya, twalabanga muntu fiye anyiridde, fiye akoze ki, naye nga mukazi wattu alina ebimmenya. So ebintu bingi ebibaddewo naye nga yeye nga katamba ayagala nnyo mukyala we. So yagamba nti aba federation oba tebaagala muwa ssente, bwakiri bamuddize mukyala we ye kennyini abe ng'amukeeyalingira asasule ebbiiru ezo. Naye ndowooza nga bamuwadde ku nsimbi zino, omudidi ogwo gw'olaba ogwo abe ng'agwebaliramu naye ye nga ye nti naye abeeko kyakola ki kyajjamuko mu federation. So si byangu fiye gundi MC Katz yawanda muliro era ate agamba tajja kuzikiza
tajja kuzikiza ate kaasi omumanyi agamba tajja kuzikiza mpaka Edikenzo ye musajja wa bigambo bitini waawulira kino ne bakale ne bamusalako ne bamubuuza nga respondingayo abimala nga yeesirikira ng'addayo mu bibye so bwebityo bwe bitambula nga mbagamba kimu nti mikwano gyaffe abali ku NCK TV mwebali kubanga muli naffe mwebali kutambula naffe tuweerabira kubanga osubscribinga obanga obadde tonaba ringinga that notification bell sharinga likinga saako n'okubanga oleka komentiyo ebisigadde byonna byonna buterevu amawulire tujja kubanga tugabawa tubaagala nnyo era tubaagalira ddala temuvaayo.